Omulambo gw'abadde Katikkiro wa Uganda asooka Eriya Kategaya gutuusiddwa ku kisaawe ky'ennyonyi ekikadde olwaleero wakati mu maziga okuva mu b'enganda ze ab'emikwano wamu n'abantu ab'enjawulo abadde bawera ddala. Omulambo gujjidde mu nnyonyi empangise era ng'etuuse ku kisaawe ku ssaawa 3:51 ng'omulambo gubadde gulindiddwa omuduumizi w'amagye General Lundanya Kayirima, omuduumizi wa poliisi Lieutenant General Kale Kayihura, minisita w'ensonga z'obwa Pulezidenti Frank Tumwebaze n'abalala bangi. Ab'enganda z'omubadde abaana bakaabye era oluvannyuma omulambo ne bagukubirwa oluyimba lw'Egwanga okuva mu bandi ya poliisi. Oluvannyuma okutwalidwa mu ddwaliro ery'e Mulago okukolebwako, omulambo gwa Kategaya gwakutwala mu Palamenti olunaku olw'enkya ababaka basiima emirimu gy'akoze. Bukedde TV yogeddeko n'ababaka ba Palamenti, amwogeddeko ng'omusajja abadde atasangika. Tumusaaliddwa nti afudde mu kaseera ng'ensi eri mu masanganzira, naddala nga n'ebya Constitution bitandise okutankana. Emyaka gyonna gy'amaze mu by'obufuzi towulira nkolinnya lye nga lireeteddwa mu kantu konna akaakavuyo, ng'ate ebintu byonna kumpi abibaddemu. With all that period and the offices he has held, you can't trace any dirt on Honorable Eriya Kategaya. Kategaya yafiidde mu ddwaliro e Nairobi e Kenya ku lw'omukaaga oluvannyuma lw'okuwayira ebbanga ettono. What was your role during the war in... Mine, I was doing the political, what we call political work. First, to convince people that yes, the war is justified. To convince people, yes, because they would ask you, but how? You have very few arms, you have few people. How are we going to win? Are we going to win? How are we going to defeat the army? To have the people have the mindset, yes, they may be small, they may be few, but their cause is good. Asuubirwa okuziikibwa ku lwokuna eitojo Rwampala mu district y'Entungamo, nga wajja kusooka okumusabira mu kisaawe kkoolo ku lwokusatu. Babantu bakunganye makage gye bakumye olumbe okumukungubagira nga n'embeera ya kimpowooze.